eno ye robot ey'enjawulo okuva e Japan. Ebiseera ebisinga ba engineers bwe baba baagala okwongeza obusobozi bwa drone bagizimba nga ya size nneneko ne bagissaamu batteries oba gamba amanda agayina omuliro nga mungi ng'ogasseeko wamu ne yingini ezirina obusobozi. Wabula ate bo bano ba researchers bakozesa omutendera ogw'enjawulo nga bano be bava mu JSK Laboratory eya University of Tokyo mu Japan, ng'eno bagizimba mu ngeri nti esobola okukyusa shape okugeza n'ekola eya box eya round oba n'endala yonna egisobozesa okukola omulimu ogwo gwe babeera bagisindisa okuba ng'ekola, okugeza ng'okunyoola n'esumulula n'okuggala valves, ng'okusitula n'okusindika ebintu kasita kibeera nga tekisukka kitundutundu kya kilo n'ebintu ebirala bingi eby'enjawulo. Bino byonna erina obusobozi obubikola olw'ensonga nti bagizimba mu segments ez'enjawulo oba mu bitundutundu nga buli kitundu bakissako propellers oba gamba ebiwujjo ebikisobozesa okuba nga kisituka ne kitengejja nga tekizitowerera kitundu kirala kyonna. Wabula kyenyinza okukugamba nti ba researchers b'eno project bakyayina omulimu gw'amaanyi ogw'okukola, kubanga ekirooto kyabwe kyakuzimba flying humanoid oba gamba mu njogera ennyangu Iron Man naye nga ye tali mu suuti. Eno ye robotic drone eyitibwa Dragon. Take farm, follow and like for more.